Yes, PROJOURN Media, esawa zino tuba tusimbudde okubanga tukuwa updates zigenda maso mu ggwanga lyatu Uganda. Era nga tugamba subscribing agwa tanaba, onyigena akade osobola okubanga updates zona ozifuna bulungi nnyo. Yes, amawulire amawandiike osobola gasanga ku projournmedia.com. Yitayoko osobola okubanga tosubwa gulire lyonna ligenda maso mu ggwanga. Yes, esawa zino omukulu amawulire getukuletedde gege omukulu Bobi Wine oba muyite the President of the Republic of Uganda okusinziira ku baana aba National Unity Platform. Kyaddaaki Bobi Wine yavuddeyo nabanga aleeta bwino ku nfa y'omukulu eyali LC5 owe Kayunga eyali amanyiddwa nga Feffeka. Owulira Muzei Feffeka Bobi Wine Kyaddaaki avuddeyo n'agamba bannayuganda nti ndoza mwalabye ekyaliwo Kayunga kalulu nga aba NRM babbakyere omukulu ama omukyala amanyiddwa nga Harriet Nakwedde. N'avaayo n'agamba nti ekyo kyalagidde ddala bannayuganda nti temwawanguddwa nga bannayuganda oba abe Kayunga, naye dictator yalagidde ddala obuziina bwe, yeeyanikidde ddala okulaga nti n'okufa kw'omukulu Feffeka muzeeyi yoyo gwe basanga nga atugiddwa nawanikibwa ku muti kigambibwa okuba nti Bobi Wine agamba ndowooza mumanyi abakikola, temuddamu okubuuza bani abakikola. Era navaayo n'agamba nti Uganda yonna n'ensi yonna kyaddaaki yalabye nga omukulu government ya dictator eragira ddala obuzina bwayo mu nsi yonna okubanga bamutegeera. Bobi Wine navaayo n'agumya bannayuganda nti obudde essaawa yonna omukulu agenda era n'akayimbako ndowooza mwakabuulidde. Yavuddeyo n'akakasa bannayuganda nti essaawa yonna omukulu agenda olw'ensonga nti Electoral Commission Kayunga bagirabisiza ne balabisa poliisi n'amagye, kati bagenda kubanga bayingira kkooti balusobole kubanga owinye ddolo naye bamulabisa olw'ensonga nti bakimanyi bulungi results zagenda okuva vayo nazo hajja gamba nti omukulu amanyiddwa nga wa NRM yatwala akalulu ako agamba nti uwinyi dolo kigambibwa okuba nti bonga ba National Unity Platform bakimanyi nti ajja kuvaayo era mulangirire nti mu mateeka yawangula, naye ngaate ensi yonna ekimanyi nti akalulu babakabbe olw'ensonga nti n'abalala abatabadde ku side ya Bobi Wine omuli aba NRM ab'enjawulo nabo bavaayo ne bakakasa eggwanga nti ku luno twerabisizza nnyo olw'ensonga nti tubbye mu lujjudde. Kale ku PROJOURN Media gwe najo sinzira tugamba likinga, commentinga era osubscribinge osobola kubanga updates zonna ozifuna bulungi nnyo.